Kansa umwagwa nabano wago tulita cervical kansa achia sinzo kutaba kazi Akwata chifo chakuna mukansa zona. Ngenda kuwa ubonero haba mburudina. Ngenda kuwa treatment ojitegere. Atengu wene vaccines otegere lwachi. Abantu abali abakazi miaka abiri mukago kwambuka tetubagema ekyo nakyo nkikuwe. Then oluvawo nkuwe ne different tests ze tukola okumukebera nsimbudde. Signs kwentandikidde omukazi yenna bwe mubanga mu kikolwa eky'omukwano naye ng'owulira pain kye tuyita dyspareunia mukwano kandi bakabonero nti cervix yo omumwa gwa nnabaana guliko kansa akukasooka akookubiri omukazi yenna bw'obeera ng'oli awo nga bwe mumala okwegatta ofuna kye tuyita postcoital bleeding ofuna omusaayi ne gutonnya oba ne gutandika okugira ku ki kantu kabbaawo mukwano kandi bakabonero nti cervix yo eriko obuzibu ekyokusatu omukazi yenna ng'otuuse mu menopause tokyagenda mu nsonga naye nga we bituuse otandise okulaba menses kyokka wazivaamu olaba blood that bleeding gy'otategeera swandibanga tudiringana kino tugenze ku kyokuna omuntu yenna nga wa periodizizo ozivamu bozidamu tobitegeera bolaba blood omulabayo 1 to 2 days kuganga bikubuzabuza kandi bakabonero akalaga nti mukwano yo bleeding gy'ofunafuna obeeri heavy obeeri regular kandi bakabonero akalaga nti olina ki kansa tugenze ku kisembayo ekisembayo omuntu yenna ng'oli mukazi naye nga owulira oba ofuna kye tuyita lapo oba pelvic pain wansi mu ndira zikuluma zikufiirako pelvic ekuluma awo wonna wansi ku lubuto oli bubi kandi bakabonero naye tekitegeeza alina kansa yalina buno obubonero abamu mulina kansa atudde kye tuyita emisitu naye nga tolina no sayini tezinnatuuka because atwala ebbanga tugende ku kirala tetugenda sula ku kino vaccines omuntu tugema abaana okuva ku myaka 9 paka ku 13 normally abo bafuna 2 doses kakati okuva ku gino 13-14 okwambuka mpaka ku 2-6 bafuna doses meka 3 gwe ali above this you can still be vaccinated yogera ne doktawo akunyonyole oba okusinzira by'omunyonyodde we can still vaccinate tofayo naye nga recommended wano kino kidisidingi bwaki doktawo gwe ali above this yo why nga sinneeyongerayo kukuwa treatment tumukeberera tutya teweerabira okwogerako nange private savinga WhatsApp tukebera kansa ono era tukola tests ez'enjawulo ye gundi lwaki onnumye omutwe nga full video ngitadde ku YouTube tontama DR.PIRITON ye YouTube